kama yebazibwe nnyo mikwano gyaffe mwenna tubaaniriza mwenna abayise n'abafunye wootuula n'afunye wooyimirira eyeesigamye ku muti tukwaniriza wano ku crusade ey'ebyamagero ebyewuunyisa ey'okusoma ey'okubikkulirwa so buli wenna wonna w'oligevunonya bw'ofuna weesigamye weesigamaawo omuzindalo gujja kutuukako tuli ku crusade ground Katonda yatonda eggulu n'ensi tukwebaza era tujja mu maaso go nga tusaba ekigambo kyo kiwe buli mmeeme omukisa buli musajja na buli mukazi mukama alina okwakkulibwa obukwakulibwa ng'ekisiikibwa ekiggyibwa wakati mu muliro leka ayi Katonda ow'eggye emmeeme ye kwakkulibwe awonegeye n'awona okufa awona okuzikirira tubateeka mu mikono gyo twogera eri obwengula obuggalira ebitundu obuggalira emmeeme n'emyoyo mu linnya erya Yesu tubulagira okuta tubulagira okuggyako engalo zaabwo emyoyo egifugira mu bitundu egy'amasaza egiteeka abantu mu makomera ne mu njegere tuziragira okuta mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu leka ekigambo kyo kifuge era kisibwemu ekitiibwa n'erinnya lyo ligulumizibwe mu Kristo Yesu. Amina era amina. Mwebale nnyo kubeera nga mwezze ne mwegatta ku lukuŋŋaana luno tabamiruka olukuŋŋaana olulina ekigendererwa ekyokulaba nga buli mwoyo gwonna ogubadde gwasigalira ogubadde gwawakatira ogubadde gwakwatibwa ogubadde gwasibibwa nga gwayingira mu kantu nga tegutegedde ne baggalawo gugenda okujjayo nga eringa emmese eyali eyingidde mu katego ng'erowooza eri ebyokulya naye omulyango ogufuluma ne gubula. Katonda aleese kye bayita last chance akakisa kaakano omulyango ogufuluma gubikkulibwa. Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa bamaze okutuuka tubaaniriza nnyo tubaaniriza ku crusade eno. Sendagala akyatunula. Sendagala weebale kubeera mulwanyi. Namugerwa Sharon, may God bless you so much. Weebale kubeerawo. Viola bannaye mwebale kutuuka mwebale kujja ate bwe tubeera ku crusade buli wobeera mu kusaba kubeera kwa mu nnimi oyogera mu nnimi nga bw'okutula buli mwoyo gwonna ogusiba ogulemesa abantu okulokoka ogulemesa abantu kugamba buli abeera ku crusade ground abeera ku lutalo abeera ku battlefield so wakati nga crusade egenda mu maaso eno wakati abeegayirizi nammwe mubeera kugwa mmwe nga mwogera mukoowola bannyinammwe mukoowola baganda bammwe abaasiibwa mu buduukulu obwa buli kala wakati nga tuba embula akabonero kano akabadde kaggalira aba 7 side ne muganda wo ne mwannyoko ne jjajjaawo ne sengaawo asobola okuteebwa Katonda n'amuweereza last chance mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Amannya Sakira Ronald nga bulijjo twebaza Katonda olw'omwaganya guno okulaba nti ne mu lockdown eno tusobola okubeerako ne crusade tabamiruka eno ewangula emyoyo ekomyawo abaabula. Tutandise nekyandikibwa kiri mu kubikkulirwa kubanga we twasimba emirandira last chance to the 7th day Adventist twabatandikirako butandikizi naye ng'olugendo luwanvu tujja kukyalira buli kye bayita enzikiriza mowaso abantu abaatula Yesu amadiini agaatula Yesu ago tugenda gatambulamu gonna then n'oyo gye bayita omulabe wa Kristo omulabe wa Kristo ow'olwatu oyo atayatula nti Yesu mwana wa Katonda oyo tujja mulumba naye bukolokolo. Tuli mu kubikkulirwa essula ya 2 olunyiriri olwa 20. Mukama waffe ayogedde bw'ati mu ssula ya 2 olunyiriri lwa 20 ekitabo ky'okubikkulirwa ekitabo eky'ebyafaayo ekitabo ekirimu ebigambo bya program ya Katonda okutuusa ensi eno bwerizingibwako. Kubikkulirwa essula y'okubiri olunyiriri lwa 20 Bible egambye nevertheless I have this against you you tolerate that woman. Musobola okuteekawo erinnya lye senga obadde ojja otugoberera bukyanga tutandika emisomo gino osobola okuteekawo erinnya lye agambye you tolerate that woman. Bayibuli wano yamuyita Yezeberi agenda yekyusa bwekyusa neyeetuuma bwetuumi mannya malala naye ebikolwa bye bifaanagana. Mbu oyo omukyala ayitibwa Yezeberi who calls herself a prophetess yeeyita nabbi yeeyita omwoyo gw'obunnabbi. By her teaching she misleads my servants. Abuza abaweereza ba Katonda awabya bwakusanga toyimiridde bwakusanga teweeteeseteese awabya characteristics zo muziraba. She misleads the servants of the Most High. Yensonga lwaki tuluma tuli kunoonya abaweereza ba Katonda
abaabula abaabuzibwa abaatiisibwatiisibwa ne bayingira akaduukulu nga tebamanyiridde. She misleads my servants into sexual immorality and the eating of food sacrificed to idols. I have given her time to repent of her immorality, but she is unwilling. So I will cast her on a bed of suffering, and I will make those who commit adultery with her suffer intensely. Unless they repent of her ways, I will strike her children dead. Then all the churches will know that I am he who searches the hearts and minds, and I will repay each of you according to your deeds. So ebigambo ebyo saagala kwongerako okujjako okugamba tugatte wamu engalo zaffe twanirize omubulizi w'enjiri Kayingo. Katonda gwasumuludde mu biro ebifaanagana bwe biti, mu season efaanagana bweti, amaloboozi abantu nga bali muzimu masiki nga bavumbeera, naye yasazeewo eddoboozi lye libeere nga liwulirirwa, abeere ku kibinja kyabo Katonda bayogerako, abawangula emyoyo, abaliyakayakananga emmunyeenye, kyebigere nga bya mukisa, ebyo yaleeta amawulire amalungi. Musumba Gerard Mukuye tukwaniriza. May God bless you as you minister to this crusade ground. Bikola batume essula y'omunaana layini ya 27 n'agoloka n'agenda kale laba omuntu omu Ethiopia omulaawe omukungu wa Kendeke kabaka omukazi ow'aba Ethiopia eyali omuwanika w'ebintu bye byonna yali azze Yerusaalemi okusinza. Yali addayo n'atuula mu gaali lye n'asoma nnabbi Isaaya n'agamba nti omwoyo n'agamba Filipo nti sembera weegatte ku gaali eryo. N'adduka Filipo n'amuwulira ng'asoma nnabbi Isaaya n'agamba nti obitegedde by'osoma? N'agamba nandiyinzizza ntya okubitegeera wabula nga waliwo anandagirira. Neyeegayirira Filipo alinnye atuule naye mu kifo awawandiikirwa yali asoma nga wagamba nti yatwalibwa okuttibwa ng'endiga, era ng'omwana gw'endiga mu maaso g'omusazi w'ebyoya bwe gusirika bwe kityo teyayasamya kamwa ke. Mu kwetowaza kwe omusango gwe gwaggyibwawo. Ekika kye ani alikinnyonnyola? Kubanga obulamu bwe buggyibwawo mu nsi. Omulaawe n'abuuza ebigambo ebyo baali babyogera ku ani? Ekibuuzo kino kye kibuuzo buli muntu yenna waali akyebuuze. Everybody is reading. Buli omu ayina ebitabo by'asoma. Bantu balina Bayibuli, abantu bakutte ebitabo. Naye Filipo yabuuza omulaawe, I see you busy reading. Naye by'osoma obitegeera? By'osoma obitegeera. Okusoma kirala, naye n'okutegeera by'osoma nakyo kirala. Era omulaawe amuddamu n'ategeera ntya? Nanditegedde ntya? Awatali nga tewali avuunula. Era n'amubuuza bino byali ayogera, yali abyeyogerako, yali abyogera ku nnabbi. N'amubuuza ebibuuzo. Onagamba I needed an interpreter. Neetaaga vunula ebintu bino. Bannange osobola okusoma ebintu nga tobitegeera. Naye waliwo abantu Katonda bafuseeko amafuta okuvunula ebisomebwa. Emyaka mingi nnyo ekkanisa y'Abadiventi yatandika juzi katono nemera gisangawo. Mu 1863 ekkanisa y'Abadiventi n'etandika, naye ne batandika okusoma ebintu, naye ebintu ebyo nga tebabitegeeranga. Olwaleero tuzze okubivuunula. Bakutte Bayibuli, naye Bayibuli nga tewali afaayo kugibavuunulira. Naye olwaleero kye tuliko wiiki zonna twakakola series mmeka? Kati tuli ku ya 8. Eno ya 8 series 7 tuzze tukwata ku bintu 50. Engeri ya 50. Ellen White, lwaki tugamba Ellen White? Ye yatandika obu 7th day. Ye nabbi omukulu.
ye mwoyo gw'obunabbi ye mwoyo gw'obunabbi ye nabbi wa Seventh Day ye guide era baba bakwatuza mu wa Seventh Day baba bakwatuza enzikiriza okuinitiatinga mu bu Seventh Day olina ebintu bisatu ebikulu byoyatula nti okiriza okubeera omukulisitaayo ekyokubiri okiriza okubatizibwa ekyokusatu okiriza ebiwandiiko by'omwoyo gw'obunabbi ogwafulumira mu Ellen G. White ebitabo bye tebyogerwako biri inerrant tebiri mu nsobi tebabibuuza bibuuzo ebitabo bye babyembulesinga babiyita mwoyo gwa bunnabbi bayibuli olw'okuba yakkiriza they use back ebitabo bya Ellen White babisenseza ne babikkirizisa on the expense of the Bible's favor olw'okuganja okuli ku Bible nabiri ebitabo babireetereza nga babikukusa nga bateekawo Bible naye nga tebagikkiriza kyetwavudde tusooka n'okulaga the 50 contradictions 50 abadiventi nga tebazikkiriza mu bayibuli ebintu ebikontana ne bayibuli nga bikontana ne bayibuli biyombagana ne bayibuli ekyokulabirako biwakanya bayibuli ekyokulabirako awo omusuma mba nyakuwa kyasinze kunkwatako ekyasinze okukwatako nnyo kwe kubeera mbu sitaani ye yeetika ebibi byaffe ekyo kiruma ekyo kyambalagadde kiruma sagala na baana bange bakiwulire simanyina bwe mba nkinaaba kireme kubanga ekitayitako ku lulimi lwange si kulwanga nkiroota nga nange nkikkiriza naye nga kiruma kibalagala ne bw'okiroota buloosi oba osaana kwenenya ogamba mbu sitaani ye yeetika ebibi byaffe sitaani ye yeetika ebibi mu kifo kya Yesu okubyetikka ekyo kibi kyabuwemu wakiri wandiwemudde Katonda oguwemu ogunene wakiri wandyefungudde n'ogamba Mukama nti nkukunamidde n'okola ekigambo ekyobuwemu ekisukka ensi n'ekimanya naye n'otayogera kigambo ekyo mbu sitaani ye yeetika ebibi byaffe ebyo jja bisanga katambi twakulagiridde n'ekitabo ne peegi tetugenda nakuddayo ziri fifite waliwo ekirala ekyasinza okukwatako tukivaako anti tugivaako tugiteeka ebbali naye bingi ebyatukutteko bingi amalgamation nti abantu abaali mbu waliwo generation eyazaalibwa abantu bapuleyinza sex n'ebisolo mbw abaafa amataba kyekibi kye baakola mbw abantu beegatta n'ebisolo ne bazaala ebintuutu biologically it is wrong chromosomes omuntu alina chromosomes 23 pairs okusinzira ku kitabo kiri wano human anatomy chromosomes 46 kino buli kitabo kyolaba wano kyennyina tukiyina lwa nsonga eno human anatomy egamba omuntu alina chromosomes 23 pairs ze chromosomes 46 bweziba 46 ate ebikundi biyina ndala ebisolo ebimu biyina ndala tebiyina za muntu kakati bwe mwegatta n'ekisolo muve kwono katemba mulimu ebintu by'omukyalo bye boogera nga mu civilized nations tebiriyo in civilized nations temuli byeneena mbw omumonde gwayogedde ebyo ebintu byo bya mukyalo ebintu bya mukyalo nnyo akaliga akali ege saidi eri akaliga ga yabbagiya otyo kaliga gundi n'endiga ye bannayuganda backward societies zezoogera ebintu ebyo buli wabawo akakyankalano nga bagamba musota gwayogedde kati juzi tuba tuliawo nga bagamba mbu waliwo omumondo ogwayogedde ku covid ebya covid buli wabayo akakyankalano bwe kati mu byalo emimonde gyegyogera era ng'enkola eyo bwe yalinga ti ekiwugulu kyabise ekisulo kinsuza omugenyi ajja kujja enjuki omugenyi mbw enjuki enjuki eve ku byayo egenda erange mbu waliyo omugenyi ajja zo tezirina bizibu kakati endowooza ezo eza backward societies ekyo kifu nnyo teriyo kwegatta kwa bisolo tusamalizinga tugende kubanga tugenda ku false predictions bye yalagula ne bitatuukirira bayibuli egamba nabbi oyo anaafanga musumba leeta ye ekirala kyewuunyisa mbuno mbu Katonda yeetaaga ekyoja mu mbiro bw'aba alinako omuntu gwanajjako ebibi Katonda aba akujjako ebibi olina okukwatako mukawaligo n'omusimbayo ekyasa n'agakale mbikugjeeko lwaki ogirega oba ogiriga Katonda
ebyo byonna twakuwadde quotation z'ekitabo ekya G. White. Tuli basomi mbwe ebyonono nkuwe mbwe ebyonono by'omuddu mbubiteekebwa ku mukama we ebyonono by'omuddu omuddu wo bw'abanga mwezi gwe nga weekuumye nti sebo era biba bikuliko kakati gavumenti awe beeyina ebibi bingi nnyo kubanga abakozi baayo babbi abasinga kakati ebyo ebibi ebegenda kubyetikka tomanyi nti kakati yabakozesa president yalonda gundi wa service commission chairman wa service commission yegaba emirimu kitegeeza the government is liability ku bibi eby'omuntu ekyo kya buntu ng'omukazi ono yagenda mu ggulu kati n'ogenda mu ggulu tuba tujja kukebera lazima ebintu bikudibirire kyova olaba abantu badduka okkamala waliwo abantu abatandise okudduka mu Advent nga bawulidde videos zino wano mu Uganda temujja kubaawo ffe tugenda kubafungula nga mutambule bwereere buli wamu obutambi nja bugabira obwereere nze ngenda kuleekaanira ne mu butale nga mbagamba mudduke ntandika okwogera ebintu bino ate siryanguzi leeta ekintu ekyo omukazi n'agamba mbu Yesu bwe yamala okuva ku musalaba mbu kyamutwalira emyaka 18 mwana mwena tatuukanga kutuusa saddaaka gye yali atwala eri Katonda kubonaabona kwa kika kyoko nga yagamba omusajja ku musalaba olwaleero tunaaba ffenna tugenda kuba ffenna mu bwakabaka kwolwo yatuuka bukyali naye olw'okubona avubiriza ebintu abuza ebintu n'agamba Mariyamu tonkwatako mala okutuuka ewa kitange n'akomawo nadda nakkiriza bamukole ki bamukwateko bonna ne bamukwatako ne bagamba ebituli by'engalo kakati doctrine ennene buli mu 7th day gy'amanyi mugambe nga William Miller bw'ateetowaza w'amalala so ne banyonyola great disappointment mbunno olwombu Yesu mu kifo ky'okujja ku nsimbu yatambula agenda wa mukadde bulijjo bwe tugamba atudde ku mukono ogwa ddyo baali batudde ku lubalaza lwa nnyumba Filipo n'amulaba ng'atudde ku mukono ogwa ddyo Stefano manya nga bamukuba amayinja gwe n'oyogera ekigambo bwe kityo era nga nze nkyakkiriza nze toyinza kunnimba mirundi 3 tosobola waliwo yagaye musumba obuyogera nga ayomba singa mmanyi ne bwe boogera nga balwana lwakuba nze we mbanwana soogera kati simanyi boogera nga balwana singa njogera nga resola singa bampa ekiroboozi ng'ekya resola waliyogedde nga golola talina byayogera nkugamba nga resola babasooka ne babawo omuzindaalo abaresolingi nagamba for many days you have been deceiving nations singa nsobola singa nyina obusobozi obulala nemmala nkwata ku byuma bendaba abantu ababizooza kwe bavumira obuvumizi abalala nandikutte ebyuma mazima gennyini mpaka omutwe we bandikugyeko toyinza kulimba abantu bameka abafiiridde mu ddiini eyo emirambo emeka egiseewo n'osanga bumuzeeyi nga kagamba sirima ku sabbiiti kiki ndi mu 7th day nekefiiriza ne bamuleetera ssente omusasula n'azigaana lwa ddiini eddiini etukozezza ebintu ebitoogerekeka eddiini ebonyaabonya abantu ku dduniya kuno njagala obbategeeza teri kintu kizibu mu nsi nga ddiini teri kigo kizibu nga kye bayita ddiini eddiini ekumalira ebiseera bingi nnyo abantu ne beewaayo abantu ne bawaayo ssente zaabwe abantu ne basonda ensimbi zaabwe Yobu 9:29 kyava agamba oba omusango guli nsinga lwaki nteganira obwereere olwo olunyiriri ntutadde kumpi ku buli vidiyo saagala oteganire bwereere banno bakucakalako ebyewuunyisa ebyewuunyisa ate biggwa binaggwa amalojja bino omukazi yeetinkula naye yeefungula kugamba naddira ekintu n'akiteeka mu kaduukulu n'akiteeka wali n'agamba mu nnaku zaffe akabonero k'endagaano empya mbuye sabbiiti sabbiiti ke kabonero akagenda mu byenyi nti era bo abadiventi mbuye kanisa bebalonde remnants abali mu kubikkulirwa essula y'omusanvu Yokaana bwe yalaba nga babasaako akabonero mbu omutwalo gumu mu 14 manya emitwalo 14 mu 14 ekyo kyokka mbeera mu adventi amazima ga Katonda nze nandivuddeyo sinaabye
nandivuddeyo n'obutebe bwange na buli ke nasoota nenkabasaba nembasaba ssente zange buli gye nateekako nentula nenjibala oyogera otya nti abagenda mu ggulu be balwemu nantisa emitwalo 14 kakati abadiventi bali bameka abadiventi bali miliyoni 19 mu nsi yonna bali miliyoni 19 mu nsi yonna miliyoni 19 baagalako emitwalo 14 mwekuminya zokka ezawandiikibwa mu kubikkulirwa ekyo kyokka wakiri mukwate ekyo kyokka mmwe gwe weebake gwagenda okwebaka ng'okutta ekyo muyinza ogaana ye maama badiini z'abannaabwe balwaki tebabuulira byabwe ebyaffe byebiriwa gwayogera bwatyo cyangwa obanje ebintu bya Buganda bino ebintu si byaffe mbuyagala kuddiza byammwe babawe ebyapa byammwe ddiini yange siva mu ddiini yange ngwayiyo wagijjako oyina lisiiti wadde akapapula akalaga mbu ddiiniyo eddiini zonna kambabuulire mu maaso gammwe nga muwulira mwenna abandaba buli ddiini yonna wansi w'enjuba pandagaali eteegera kulumuna abaana wa maamawo eteega wakabuukayo bwotubwe oba tonnategeera nga bagamba mudduke mumubatize ne bakubatiza ogenda okuyingiza ekitimba bakuyingiza ekintu ogenda okudda engulu ng'oli mu katuliki nga gwe Stefan ogenda okudda engulu nga bakutimya erinnya lya ddiini gwe ne wooba okuze nga toyagala bakuyingiza mu kipayipo ogenda okukula ng'oli musiraamu ogenda okukebera susuwo bamukutula akalibu nga bakukutulako akabikka fowa skin nobuuza nogamba dadi oli munnange nga talinako gundi nti bakutulako kyovulaba bwe twabuulira omusiraamu omu naalokoka n'agamba musumba mperekerako ngende mu kooti koza okoleyo kingenda kuwabira bazadde bange bansala ekintu nga sikkiriza they didn't take my consent bansala batya nga sikkiriza bampa akaliba kange I want my skin baba batamye nga okutama kutabuse ne tukubiriza omwana mulenzi ne tumugamba kakkana bayibuli egamba bw'oba wajja oli mukomole tewejjaako bukomole n'abazadde basonyiwe ne babasonyiwa pandagaali oyo gwe bakulinyisa nga tomanyi musu omukazi nannyonnyola mbu sabbiiti ekigifuula akabonero ka Katonda mukubanga ye bwe yayitawo bwe yayingira bwe yagenda mu ggulu n'ayingira watukuvu n'asanga ebipande by'amateeka nga byewuuba bwe biti ng'enzigi ezeetoolera ku ppata zaabyo ng'agenda okulaba ng'ekipande ekimu kiriko amateeka 6 mu kipande ekirala kiriko amateeka 4 mbukuganaana gano 6 gakwatirawo enzikiza mbuganaana erimu ku lyo mbu ne lyaka wakati nga lyaka olwo nno mbu ne liryoka libeera ekkulu ennyo n'avaayo nalyo Musa yagajja ku lusozi ono akimyeyo limu bwalikima eryo lyakimye vaayo totusumbu eryo etteeka lyakimye bano lye beetuuma ne balituuma Adventist manye 7th day bali beyita ba 7th day they were called the Adventists bali beyita ba Adventists kakati etteeka lino bwe lyayaka ne ono n'agattako 7th day kati wagattako 7th day ono ne beetuuma ekyo now ekyo kyokka mbabuulira abakyala abali decent abakyala abakola wano muyina Radio Prime wadde eddiini ngagga mudduke mu ddiini eyo eddiini mugitambule mulekewo rediyo zaabwe wadde yakusomesa mugireke rediyo nga yeeyogeza yokka tukere ku mawulire ng'ekintu kikalu bwe kalukalu Bugema University mwe abali mu University ye Uganda mutambula bukolokolo University mukivenamu nammwe abalokole ate abo nabo ketunaabakwatako abo balina akaseera kaabwe tujja nammwe abapentekooti abantu bakooya obubbi bwammwe bantu tulina kyobawa mu savisi muzanya katujje nammwe tugenda kutereeza fensi tufe byaffe tufe wano tugende eyo nayo tujja gikwatanga eddiini tukebere buli kasonda otwala otya omwana oli mulokole oli mulokole omwana n'omutwala mu Badiventi noga abayimba bulungi ekikola alina ekitone ky'ennyimba z'amaloboozi kati bali be bakirina tomanyi kyoyogera you don't know what you are talking you have to be shut up bayibuli egambye abo tubaboggoliranga n'obukambwe nammwe tujja kubaboggolera kusumba
mukazi ebyo bintu twabisomeseza omukazi nalyo kagamba abantu mbu okulwala kya setaani mbu okulwala oba oyonoonye. It is a sin to become It is a sin. You need to repent. Ekyo kyokka kuvuma ate ng'azimbye amalwaliro ng'azimbye ebintu eby'enjawulo. Genda ku mukutu oteekeko former pastors of Seventh-day Adventists olabe ebintu bye boogera bo bajja kugamba baalabuka ne bakiddukamu. Nkubuulire bw'olabanga ekintu ekigoba empologoma tobuuzanga nti kiki ekijja dduka ng'odda sayidi gyedda ekigoba kiba kiva eno gy'eva. Gwe fubutukanga bufubutusa odduke. Mwe mumanyi nti ffe twekwese korona naye koke kankireko ekyo kyasibya yiga twekwese naye twamala kutya Abamerika nga mwekwese ekigoba Abamerika ekigoba Abangereza ekikaabya China n'ebirala bwe twakiwulira tugamba naffe lockdown. Kaakati buli woolaba omunene ngadduka nkubyamu akafaananyi bannabbi abalaba Eriya ngadduka nkubulira odduka tobuuzizza Eriya adduka nga gosigalawo ng'oyimiridde basumba baabwe oba bavaayo nga badduka. Kaakati tugenda bamaliriza bwe tutya Abadiventi olwaleero tugenda kukwata ku false predictions ebintu ebisuubizo byajjanga akola nga tebituukirira. Enkya tukwate ku miramwa gye babakulembezesa nga bagibalaga ekyokulabirako major doctrines olunaku olw'okusinza sabbiiti ne sande era olunaku lw'enkya tugenda kusima amakulu ag'ekigambo sabbath tubasomese tubalage kalenda enkya tujja kubaamu sense of teaching tugattulule kubanga abalokole abamu batandise n'okusaba ku sabbiiti. Munnange towakana ekkanisa yali wano mu Uganda mwenna mumanyi omusumba yali w'amaanyi mu kibuga ng'ali wali ku Christian Life we yabeeranga omusumba oyo nga musabi nga mulwanyi wa ntalo n'awambibwa kati naye asaba sabbiiti asala ebiriga akwata agakolokolo baamulimba ne bamunnyonnyola olunaku ne bamunnyonnyola sabbiiti ne muyita ne tuteekamu ne ssente najja wano omusumba kati nyina olukaali olutali lubi nze nafuba najja ne tuyingira wano mu ofiisi bwe tuyingira ne twogera era ne mmala nze namuteeramu n'amafuta ngaddayo n'agaana era naye omwana n'ampangira n'aŋŋamba omanyi nti bali baganda bange ng'olwo kuliko amusponsalinga amuteekamu ssente waliwo abakola waliwo gurupu ye badalingisi be wali abangi n'ampita n'aŋŋamba jangu ŋŋenda kukukusa nkuyingiza kiro ssaawa 2 olwo yasabye mbu ayinayo omugenyi omulungi abuulira enjiri omwana bamuyita Gertrude nanyingiza kati Gertrude mukwano gwange buli kitabo ekirungi akindeetera n'akinguza era n'akamugulako ebitabo ensawo 4 ez'ebitabo nze ebitabo mbigulira mu Saks nenva kumu nga nkyasoma nendaba ekirangasa kati Gertrude n'antwala n'antuusa ku kyaki nga nze mugenyi agenda okubuulira nayogerera essaawa 9 hours pasita neyeekyanga nali ngenda kwogerera nkomee ku ssaawa 4 natandika 2 naye mba nkyayogera omusumba neyeekyanga n'agamba obanga ategeeza nti bino obanga agamba nti amateeka tegaliivo obanga agamba n'ayimuka n'afuluma kati bw'afuluma neŋŋamba endiga kikoze bulungi omusumba agenze twegazaanye mujja kumbuuza n'ebibuuzo musumba adduse bayibuli egamba alundira empeera bw'alabe musege nga gujja adduka kakati oyo yokka ekyokubalekawo nga ate agamba ndi musege mwe mumanyi nti mukyamu nensomesa ono ng'agumya abakristaayo mukakkane nensomesa neziwera ssaawa 6 assistant pastor n'agamba pastor katukubuuzeyo ku bibuuzo katukubuuza ebibuuzo ne bambuuza ebibuuzo nembiddamu
ne bagamba mutuufu tutegedde twalimbibwa assistant bwe yayatula n'abalala ne baatula najja nabo abamu wano ku UCC oyo omwana yavuganga emmotoka eyafundi mujjukira oyo omwana mujjayo yali fanda erinnya lye oba olyagala nga ndikuwa toli bwayo bano abawana ku church bamanyi n'omulala era naye kati yali wano n'agenda Sudan assistant pastor n'atandika ebibye abalala ne bagala tugenze kusabira ku Prayer Mountain tukoye okutulimba lwaki gwemba nimbulula mba sina kyentya naaka ne bwoba ntuga mba nyina omukisa okufiira ku mission mba nsinga enfa gyogenda okufaamu obufi otyo tiyafudde musujja. Real men don't die of malaria. Real men don't die of COVID. Real men die as martyrs. Bafanga ba mata. Ekyo kyolaba nti sigenda kutya kantu konna. Kakati twetegereza omukazi ono predictions ze yakola Ellen White abadiventi ze bakolanga church ze bakola ngamba obunnabbi be boogedde Bayibuli eyogera mu Deuteronomy eky'amateeka olwokubiri ti nabbi yenna aneetumiikirizanga n'alagula mu linnya lyange nga simutumye nabbi oyo anaafanga ajja kufanga kyovulaba yafa ne bamwabiza ennyimba esatu era n'agamba nti kino kyokka kyekinnyonnyola omuntu bw'alagulanga ebigambo by'alagudde bwe bitatuukiriranga mumutongozenga okuba nabbi w'obulimba temumugobereranga. Kakati twagala kutegeera nabbi w'obwadiventi yali nabbi wa bulimba gwe bayita Ellen good simanyi gold it is G-O-U-L-D teri pronouncing gold white yali nabbi wa bulimba tumukebere bwe tusoma mu kitabo kye bayita Early Writings of Ellen G. White Early Writings page y'ensanvu ekyo ng'okiwandiika page y'ensanvu yalagula n'agamba Yerusalemi tegenda kuddizibwawo ng'ekibuga tekiriddamu kuba kibuga. Jerusalem will never be rebuilt. Mbwe okuva bagikuba mbwe egenda kusigala ttayo. Ekyo yalagula kifu mu 1988 Yerusalemi manya Isiraeli yafuna obwetwaze ng'eggwanga ne batandika okuzimba Yerusalemi. I was there. Ize gwola basiitwako omuntu ayina n'okuwuza nti naggagga nnyo siitwako lazima nagenda ne bambatiriza Yesu bambatiriza era bw'obuuza similarities between Mukuya and Jesus ogamba both were baptized in the river Jordan nze bambatiriza mu Yorodani sise nesigamirizaako to siitwako gwe kyoba omanya kati soogera bwogezi natuuka mu Yerusalemu. I saw Jerusalem. Bazimbye Yerusalemi bannange Yerusalemi anyuma twasituka ntuva wano ne tutuukira Girugali ne tusula mu hoteli za Girugali nesabirawo ne ngamba kyekyali Girugali ne mbikula Bayibuli bannange baba bakyali aswaga nze nga ndi mu Bayibuli what happened in Girugali tibayiringisa ekivume nenjiringisa ekivume nga ndi Girugali buli we natuukanga nga nkebera mu Bayibuli kati ono alagula tekirizimbibwa bazimbye Yerusalemu. Tuba tulyawo Donald Trump n'alangirira bannaye buli omu akole ssente n'akibwatula buli muntu akole ku ssente. Donald Trump abakuba mwavu naye engeri gyali mugagga talina kyatya kwogera. Bayibuli yegamba nti omwavu yegayirira omwavu buli ssaawa omwaba omwavu osekera n'ebitanyuma omugagga ayinza n'okuvuma kisiro gwe oba toyina buli kintu you have to be appreciative in everything in every way. Ne Trump I love that guy. Nze natandika okusoma ebitabo bya Trump nga tannaba kuba president era nyina ebitabo bye byonna bye yawandiika ne audios ze njagala nnyo okumanya ono omugagga aba yagaggawala atya mwe gye mubavumira binyonkondo simanyi muvundu simanyi biki bino jombu nsekere biki nze ebyo mba mwagala kumanya story ze si kumusaba buli kitabo kya mugagga nkirina buli
gwe mmanyi mpozi besimanyi naye omwana mulenzi yakawangamula n'agamba kuva dda nga tubisoma Jerusalem is the capital city of Israel naga ebyo mubifeeko n'akirangirira nokitongoza n'akitongoza ebyo mwenna mubaddewo ate muyina omukisa mu abatuukiddwako enkomerero ab'omulembe guno. You are so blessed. Mwesuneko muli ba mukisa mutya mugenda kulaba ku bye mutalabangako nga Bayibuli yabyogera. Mwe mugenda kulinnya mu Bayibuli lupapula ku lupapula, scroll page after page. You are blessed and your children are blessed. They might see the end of the world. Gwe mukisa gwe mulina kakati eyo bw'obunabbi bwatuukirira buba bufuuse bwa bulimba. Yerusalemu bakizimba. Yerusalemu kati ye capital city. Yerusalemu etemakana. Yerusalemu bannage Yerusalemu natuuka muli nenzisaako nnyimba za Judith. Yerusalemu ekibuga kya Mukama ekirongoofu. Banene mpuliranga nyumirwa Yerusalemu. Nali mu fulo ya 19 ya waggulu nga bampadde ekisenge kyenkana ne woofiisi yo bane nnyumba zammwe nga mwendi ndi omwo nga buli kantu konna kookwatako amazzi gasooka ne gambula olunaku olwasooka. Saana aba omanyi lwaki tewali kasaako mazzi, tewali switch y'amazzi ya tewali ekibaafu ekiri naye nga amazzi tetugalaba n'ebigafukamu mbiraba. Switch nenyola buli kintu ne gambula nentyo okuba simu nentyo okubuuza saana aba enkeera pasita kanaabo n'atubuuza njagala kumanya bameka abaana abye eggulo bonna ne bawanika naye njagala kumanya ataana abye nze ndiriyo seefuula seekoza ne nga nze saana abye ne bambuuza lwaki konza amazzi gambuze ne baseka naye obala ne batandika kwokuba nange gambuze. Twavaayo mpola ate gundi yaffe yalimu baminisita mwalimu memba wa parliament. Olwo olugendo lwe twatambula nga mulimu ne bafooma naye nkubuulira bazimba ekibuga kirungi amazzi okwata ku kisenge ssebo ekisenge ne kikufiiringa ne kiyiwa amazzi nekiteekayo amazzi wa kati ze bakingambira nti okwata bukwasi bwoti ku kisenge kyo ne kiyiwa amazzi. Badde manyi lulinga luno lwaffe lwegwe ze botanico ffe twagenda abantu baagaana okubaalemerera okunaaba oguzaawo kaadi naye kaadi bw'otuuka olina w'ogipuleesinga bw'otagiteekaawo amatala tegagendako TV tegendako buli kimu tewali kigendako. Kati kwali tewandinaabye mpaka we twandivuddeyo kubanga muti oluusi okwogeraga simanyi ffe tetujja kuswala oyogera kimu noga sikimanyi lwaki ze background yange nkyakijjukira tewali kiŋŋaana kwogera nti ekyo mbadde sikimanyi kubanga mbabuulira buli lunaku naffe kiboga si mu tawuni ate ffe we twabeererayo nga ebisagazi bimanyi okuzingako ne bitukolera ekiyitirirwa nga mukayinja temuyitika ne tuyita mu kiyitirirwa ekkubo ebisagazi byeno n'ebyeno bigaseewo eyo gye twakulira nga ne bwenkulagirira oyinza obutatuuka ogenda n'oyambuka n'oddamu n'oweta awo n'okkirira n'oddamu n'oweta. Kaakati twogera mazima Yerusalemu kyazimbibwa. Yerusalemu kikyazimbibwa. Ellen White was a false prophet. False prophetess lwe luzungu olutuufu. Omuzungu aleeta point endala. Point ey'okubiri nti England will attack USA. Bw'olwabiragula mwaka ki ogwo mbu Bungereza erirumba Amerika. Mu 1862 yalagula mbu Bungereza egenda kulumba USA. Ekyo yakiranga ddi bwe yawandiika ekitabo kye bayita Testimonies of the Church volume number 1 page 259. America's history doesn't have that. Tekibangawo na ekitabo kyange omwana teyakindeetedde bakiyita the history of America. Nsoma history wa America. Nze omukisa gwennyina I don't read to get jobs. Tonoonya mirimu. Omukisa gwennyina nazuula ekyama lwaki Africa tubonyeebonye nnyo
munsi si lwakuba Katonda tatwagala naye ensobi gye twakola ku bitabo yetubonyaabonyesa up to now yeganyisa abantu okugenda ku ssomero ensobi ze twakola ku bitabo ziri bbiri omukazi oli gye yakola yagenda okuva mu Afirika n'agenda okulaba amagezi ga Sulumani okulaba omukazi Queen of Sheba the Queen of Sheba yatuswaza n'agenda mu Firika yasooka okutuuka ku nsibo y'amagezi n'agenda okulaba amagezi ga Sulumani so sinagenda okuyiga sinagenda okufuna yagenda kulaba amagezi ga Sulumani ekyo kinnuma singa tulina wala Abafrika tuli balungi mu kulaba Kafika okirabako gyaba amazi ka teknologi akajja fetulaba amasimu fetulaba ennyonyi fetulaba olwakiguze n'awulira nga wabbeeyi gwe n'okumba nnyo okusinga eyakola emmotoka kubanga gweogifuga n'agikwata essimu ng'agikwatako kintu kimu ku lisiivinga amukubidde naye ng'ebirimu ebintu byesobola okola ne factions z'amasimu otuuka kukaddiwako nga tobimanyi muddugavu kasitaala abaye abamaze ensobi namba 2 abaddugavu gye tukola eri continuous ye kubanga abasomesa okuva etwafuna independence abasomesa bagenda mu teachers colleges TTC oba PTC bagendayo okusoma lecturer tutor najjayo ettabo eddene nasikayo kettabo eddene nga lino bw'alisikayo n'abawa notice ng'azijja mu ttabo eddene simu ye n'aziteeka ku lubaawo n'azissa mu butabo obutono abasomesa nabo ne babikoppa ne babiteeka mu butabo mu pamphlets oba ne babagabira textbooks oba ne bazigula n'abasomesa ne bafuluma ne babijja mu bitabo ne babitwalira abayizi ne babibawandikira ku lubaawo blackboard abayizi ne babijja ku lubaawo ne babiteeka mu kitabo abayizi ne babijja ku lubaawo ne babiteeka mu exercise we are so parallel to the knowledge or to the wisdom. Africa, we are still parallel until when we shall get a transversal line. A transversal line is that line which cuts across the two parallel lines. We call it a transversal line. Until when we shall get a transversal line which joins we over us and the knowledge that was inscribed in books. Naye ebintu bitambulira mu bitabo mpaka n'abaana ne babijja ku lubaawo ne babiteeka mu exercise books. So musoma kyagala ogamba tewaliwo linki wakati w'ebitabo n'omufirika. Kati nze bwe ndagwa mu ekyo, I read not to get jobs. I go to school not to get jobs. I go to school to be wise. Nsoma amateeka si kuba nti nze gwe mulaba nti nja okuzungazunga mu kooti nti gwogenda obbenza enzunga ego omala gabba gw'okwata omwana nze ng'abawala mbayitako mbalaba nze enzunga emakooti nze nkuwolereza era nze ngenda kuwolerezaako bakazi n'abaana nsiba abasajja abo abeefuula omwana wabandi omupakuludde omugiyo gyali omuleese n'asiibula abeewaabwe bonna n'obuteteeyi n'abugaba n'akatanda ne n'omuwanyisaamu obusujjusujju n'olugundigundi n'ebinnakati n'akasambi k'ente ne bakakazi katubakabuza ebintu tubirya bwabirye agenze naawe n'otuuka eyo n'omutulugunya kamale okusoma. Tuli kwano England will attack USA. Bwe bunabbi bw'omukyala yali yalagula mu Civil War nti mu 1862 England egenda kulumba USA mbwe ekikube bubi nnyo. Ekyo kiri mu Testimonies of the Church mu kitabo kye volume 1 page 259. Nze ngero nnimba nabagamba nti when you make a mistake for the first time kikirizibwa nti eyo mistake ensobi. Bw'okola mistake omulundi ogwokubiri that is carelessness. Kyenkana nawe bakulimba ogwokubiri era kiteeke ku side gwe balimba noonaga nti akoze mistake. Bw'okola ensobi y'emu ku mulundi ogwokusatu oba bakulimba ogwokusatu ignorance
butamanya omulundi ogwokutaano kiba kigwa mu birala idiot namscar obeerawo omulundi ogwokuna unteachable moroni vegetable nga nebakuwa yesu takujjamu wadde akamuzulu gwe kasita bakulimba ekyo kyonna emirundi omukazi n'agamba ekigambo kino nekitatuukirira nze nensigala nga ntudde bo babimanyi nti gye biriya biragula ye baani abibabuulira kyova olaba mubasaasaanyiza obutambi buno kamuwayombe nako mwegayirire wakiri muwe sente akawuliriza. Prediction number 3 agamba civil war is a sign that Jesus is about to return. Nti olutalo olw'omunda kaba kabonera akalaga nti Yesu anaatera okudda. She was referring to the civil wars which ended in 1865. Mbolo yali ayogera ku ntwalo ez'omunda ezaali zigenda maaso ezaakoma mu 1865. N'abagamba enkomerero etuuse olwa civil wars ezaaliwo lazima ne zituuka kuggwa nga Yesu talabise. Nabbi wa bulimba duka kiba kimukutte. Prediction number 4 nti Jesus is to return in a few months in a view given in June 27th 1850. N'agaba ennaku z'omwezi n'omwaka n'omwezi 27 ogw'omukaaga 1805. Okay. Agamba my accompanying angel nti malayika wange ankuuma told me yangamba bw'ati that time is almost finished. Kyekiseera kiweddeyo ddala. Said my accompanying angel. Bw'atyo malayika wange antambulirako bwe Get yangamba. ready. Weeteeketeeke. N'akigaba emirundi esatu. Ng'akikkaatiriza. Agamba bw'ati Ellen G. White. I saw a great work to do. N'endaba omulimu omunene ogw'okukola. But little time. Naye akaseera nga katono. In which to do it. Ng'anaakokkoleramu katono. Ebyo biri mu early writings. Ebyo abitadde mu kitabo ekyo. Page ya 64. N'agamba a few months. Emyezi mitono are left. Gisigaddeyo. Page ya 67. Olupapula lw'enkaaga mu omusanvu. Wawandiikira. Abagamba basigaddeyo obwezi butono. Yesu akobeko. Komera etuuke y'ensi. A few. Naye mukazi nabali talinaamu kutya okwa jjajjaawe oba kitaawe William Miller eyabibala ne bitakola. Baamukuba ejjinja ku mutwe ng'alina emyaka 9 ng'ali ku ssomero. Eyo genda ku katambi kaffe okebere n'azirika okumala sabbiiti nnyingi. Malayo akantu ako. N'agamba she said it in 1850. Ekyo yakyogera 1805. Now it is 2020. Omwaka kabukyanga tutambula tuli mu 2020 aboluga. Yagamba in a few months. Nga wasigadde emyezi mitono. The end is going to come. Bw'ogiyita emyezi emitono giba myezi si mwaka. Giba myezi. Kakati waba wakayita emyaka tudde wakayita emyezi. Emyezi emitwalo 24 emyezi egyakayitawo gye yagita emitono egyo egyo gy'emitono in a few months it is now past. Naye nga abawuliriza abe batudde wansi ne basigala nga bakyagoberera ebintu bino. Babuzaabuza bali bajjayo olubaawo ne babagamba mu kino yali ategeeza open period. Kubanga ne Yesu yagamba esigadde akabanga katono balina bwe babuzaabuza ne baleetawo olugero lw'Amatayo 25. Ne babalambu kuliko Sunday law, ne babala nti kuliko second coming, ne babalambu kuliko yate basomesa. Basomesa mmwe bwe bakola effort nga babalaga sabbiiti nga babalaga ebintu birala. Kakati bwe mujjeeno si bye basomesa. Amanyamadini gakola bwe gati mu service tegasomesa Bible, boogera ku current affairs nga bajja bagamulekeraawo okukuba ennyo abantu emikko. Kati nabana abakristaayo akyogeddeko yakikonyeeko yakivumiridde. There are so many statements
mu nsi nga tezikola makulu. Omuntu yafudde kadinali yavumiridde nnyo ekyokutta abantu okukivumirira kutya. What does it mean? Kizimba kityo obulamu bw'omuntu obw'omwoyo. Omuntu yafudde mbuono yakivumiridde nnyo. Poliisi avumiridde ebikolwa ebyo. Bw'oga nti ebikolwa ebyo tubivumirira. Mu kubivumirira kiyamba ki? Kukumya abantu ne bagaha bakivumiridde. Ekyo bakivumiridde. What does it mean? Mulimu statement sense ezogera but they don't make sense. Onoonya amakulu ne gakubula. Onoonya amakulu gye ne gakubula. Gavumenti yavumiridde nnyo. Okyataddewo omutwe gwe owuliriza. Ng'owuliriza gavumenti yavumiridde nnyo ekikolwa ekyo. What is the essence? Era bye baddako mu services tuvumirira ne sekuvumirira yenna enkola eyakwatiddwamu omukazi gwe baakutte. Fola bubula obutadda bukulya amawulire gammwe. Kuvumirira ekyo nakyo mawulire. Singa oŋŋamba nti kyakoze bwe kiti kyeyama na polisi yabakanya dda n'okunoonyereza nga tewampa lipooti eyaggwa n'eyalula era n'oŋŋamba ebyo don't want nonsense. Mpuliramu enjiri ne mmaliriza naye nga tubuulira you don't want the gospel. Nemutuuka ku obugundi agataliiko ttaka. Ebiki tugenze ku prediction eziddako. Bino tuli ku bunnabbi bwe yajjanga agaba naye nga tebutuukirira. Gye tuvuddeko emabega twatunuulira ebintu byakontana nabyo mu Bayibuli byasimbawo nga Bayibuli tebirimu. Owooluganda yaŋŋambye mukuya abantu bagenda okukyaba. Nasese nze gwolaba ensi yaŋŋaana dda. Nze kintu kyanzira nababbuli sibambabuulira Lubale yanzira n'akwata abaana bonna ewaka. Edde nnyo mwabali abato you are free. Bagira desayizo okulowooza naye baba biki byagamba ebyo. Gwe wali kito wali tonnaba nakuzaali. We twasamirira. Gwosanze twatereera. Kuba kwoli kolonda. Gwosanze twalwana olutalo. Naye wakola kuba bwe nali tugenze ali mu lusuku gwe mmwe mwayokya essabo. Mmwe Katonda be yakozesa ne mulyokya. Kakati bwe twasamiranga ne tuleeta ennyimba Lubale atukwate nateekayo omwoyo Lubale yagaana mbu ndi mukyafu. Ne Lubale nanneepankirako mbwanzirako abeera mu kukunga ng'ekigundi. Ng'ate mu lutalo gwe watoloka naye. Oyo Lubale nze namutaasa. Obote yali amuse. Nze namuddusa ne mujja ku kyalo ne mutwala ekijujuma. Ne nkomawo n'akakuku ne muzza mu ssabo oyo Lubale tayinza kunneepankira nako. Tayinza. Musumba. Tubadde ku nsonga. Nti omukazi ono nabbi wa bulimba. Ajja alagula ebintu ebitatuukirira. Alagula ebintu ebitatuukirira yimuka wodduke ne baba kuwaki. Ne balagula bo tebatunulayo. Hutebuuza abantu tebeebuuza. Prediction number 5. Yagamba mbu aba 7th day. Abaliwo abanaabaawo mu May mu 1856 bonna bagenda kulaba ku nkomerero. Yesu agenda kujja mu May 1856. Luli ku 1844 yali agenda wa mukadde kati ku mulundi guno 56 balina kudda. 1843. Mira yakola ensobi. Okay yabala bubi. Naddamu n'abalala bamuwa chance. 44. Omusajja n'asituka n'agenda wo. Omusajja bwe yasituka ng'agenda eri. Mira laga ajja eno. Ne beeteeka mu kisaawe babatwale. Kale n'ateeka mu May 1856. Wano nno abeera Guy White abaabala ekyo. Guy White gwe twogerako. Olumira aba ye yabivuddemu. Mmwe muve ku byammwe. Mmwe abasumba bammwe buli lunaku babagamba muzimu kukulondoola. Ono yatambulirako malayika. Era yamutugambye. Guiding angel. Aliko konvoyi. Aliko mugamba gwe. Mukire bwe muti. Ye Guy White. Kati ono si muntu wa bulijjo tateekeddwa kukola any mistake.
tateekeddwa gikola ebitabo okubikulira kwonna yakujja mu ggulu. So we don't expect any mistake. Luluno Soma. Adventists living in May 1856 will be alive to Jesus' return, because Jesus is coming in 1856. Nalangirira buli mu 7 sidde anabeera omulamu ennaku z'omwezi ezo 1856 ogwokutaano bajja kulaba ku kudda kwa Yesu. Ekyo kiri mu kitabo kye bayita Testimonies for the Church, volume 1, page 131 mpaka ku 132. Somayo towakana muwakani kinoonye, somayo olupapula tulukuwadde tosoma kyonna, soma peegi eyo. Waliwo eyabuuzizza naye ddala mu kuyebya asomesa ebyo bituufu. Kati naawe alina omutwe ogwo agenda ku ssomero ate obuuza ekyo. Gwe walina kufa lasitiya, walina kufa lasitiya ng'eyiza gwako obanga yakatandika. Oli akuwa ne peegi, nze nzira wano ngiye peegi ng'olwo nfune ki? Nfune ki? Omwavu bamulimba. Nkugambye tukuwa ne peegi gw'osome. Ye peegi 13 mpaka ku 132. Volume 1, ekitabo ekiyita Testimonies for the Church. Gwe genda okikebere. Naye olwaleero mbabuulira Abadiventi bonna be yalagula nti bajja kubaawo baafa. Tewakyalina omu. Bwe wabaayo Omuadiventi nga waliwo mu 1856 jangu okima ebintu byange. Mpozi nga twafa nga tuli mu nsi ndala ne biddamu buto. Ne biddamu buto kubanga waliwo Oluganda yaŋŋamba Musumba enkomero bw'eneetuuka kyotyo Kristo najja n'afuga n'atutwala ne tuba nga ffenna tuli mu nsi ensuubize nga ffenna tuli mulamu ogweyagaza kyekigenda okuddako. Konze munnange simanyi kiriddako. Naddamu n'amba bubi. Musumba naawe enziraamu. Mukama yaŋŋamba gwe olina okunziramu ekibuuzo ekyo. Ne mugamba ebintu byonna bwe binaggwa tetumanyi kiddako. Enkomerero etuuse, olutalo balulwanye mu Amagedoni, tetumanyi kigenda kuddako nga tuli mu ggulu, tetumanyi oba tulibeereyo nga tuyimba ebbanga lyonna, simanyi kiddako. Bwe yanemerako n'addamu n'akibuuza ne mugamba kale kankuddemu tye bwe tulibanga tubigize Katonda n'akola ensi empya n'eggulu eppya tyotyo ffenna nga tuteredde bulungi tyotyo mugenda kwerondamu omwavu afuuke sitaani luddemu buto, luddemu buto lukoye. Nagayi Musumba ekyo nga siwuliranga ekituufu. Koze munnange wannemeddeko. Nkugambe ntya kyemane nyina okugamba nti ojja kwerondamu ogwo afuuke sitaani agezeeko okuwamba bagobe luddemu buto ate. Kubanga kali naye gambye semanyi kiddako, siina bitabo tebi. Where the Bible is silent, sometimes we need to be silent. Okay. Number 6. Prediction number 6. Nono twogera ku nabbi omukazi ono bw'ajja asuula. Biri ebyo kontana kwa Bible. Twabisoose ne tubisawa bbali. Mubagobe ku Bible. Bajje esonyiwe. Buli mu 7th day na Bible fukabira wenenye. Because you are kissing God, you are kissing Jesus with a kiss of betrayal. Yona nasembelera Yesu. Najja na kwa Yesu sebo. Omwana w'omuntu omukisinga nga bw'omulyamu olukwe. Kiss of betrayal. Kati yo kiss of betrayal buli wokolakola ebintu in the name of God naye ng'emabega birala kiss of betrayal. Okole fujjo ate ne weefuula mwetowaze nnyo kiss of betrayal. Weefuula soma Bible ogikutte yonna mpya togisomangako, weefuula yagala. Pretense is a problem in Uganda, I mean in the world. Ensi ebonaabona lwa pretense. Ensi ebonaabona kuli kwerimba. You pretend to be a holy one, you pretend to be somebody who's a celibate. Eyerekereza abakazi atopirira.
twalina Father Hans evumba nga ye yekka yalonda abwana obubebi bwe basudde yekka yabulonda kumbe bakamusuulidde ebintu ebyokupulitendinga lwaki tovaayo lumu noganze pasiza tulaba ensi kyekola. You are the head of yourself. Tugenze ku prediction eddako namba mukaaga agamba Christ would return before slavery was abolished. Nti Kristo wakudda obuddu tebunda gwawo mbu slave trade nga tebannabajiwera Yesu ajja kubakomyewo. Mmwe mwenna slavery gye boogerako yeeri ey'abaddu kubanga njogera bino va kwene yammwe gye mwetwalayo ngamba eri gye bakwatanga bajjajjaffe ne babatwala ne babalimisa ebikajjo era mmwe abali mu America mulye ssente za gavumenti nga bwemusobola mutuweereze nako eno bajjajjaffe be babikola ebintu ebyo bajjangamu ab'amaanyi ne babatwala kyofola all Americans are giants. America no yoka kawabi Brazil kawabi America yonna wansi eyo abalabiko kola emirimu obulungi be batwalerire bazaala abakubi b'omupiira Ronaldinho Ronaldo baani kati ffe ne balekamu tukuzina nnyo kubanga gwe otutte buli muntu omugogofu n'otwala buli muntu omugogofu ow'amaanyi kakati n'olekawo be walekawo bajjajjaffe taata yali musajja mumpi nange ndi musajja mumpi ono oyinza okuza tuli baluganda bwolaba atali mumpi ate luyongoyongo bwotaba atali bwatyo munafu bonna buli omu alina obulwadde era ndaba abafirika batya mukolola muli balwadde mwenna tewali gwe bayinza kukebera notamusanga mu birwadde abalamu bonna babatwala. That is America, that is Britain. Abo wonna Europe yonna kakati ono omukazi agamba slave trade nga tennaba kuggwa Yesu ajja kuba akomyewo. Bassebo ne bannyabo slavery in America was abolished in 1865. Obuddu parliament yatuula mu America nebuteekako ekkomo mu 1865. In January 31st, 1865, it was passed by Congress, and on December 6th, 1865, it was ratified. Etteeka ne linywezebwa kintu kye bayita okugula abaddu ne kiteekebwako ekkomo mu America. Jjukira n'enkola n'eddiini eno y'omukazi ono Ellen G. White etandikira eyo mu America. Laba nate enkola research yange mu byafaayo bya America, mu mateeka ga America. The 13th Amendment abolished slavery in the United States and provides that neither slavery nor involuntary servitude, except as a punishment for crime, shall exist within the United States. This was stated by during the time of President Abraham Lincoln. Ebiseera bya omusajja yali president wa America Abraham Lincoln etteeka lyayongera ne bali tunuulira ne bali ekebejja ne bongera okulinyweza ne bagamba tekiddangamu okulirwa nti waliwo omuntu yenna aguliddwa ng'omuddu mu America okuggyako maybe ababa bakolanga nga musango ali mu kkomera okulimanga mu ssamba za gavumenti okulima kasooli wa gavumenti ebintu bwe bityo naye ekiyitibwa okusobola omuddu mu America Abraham Lincoln president ye yabiteekako full stop. Kakati no wenachyogerako ne wabawe yajja ng'apaala yajja asambula mu sitayiro ngamba ekintu kye wayogedde eky'obuddu baali tebategeeza nabbi yali tategeeza mu Amerika yokka. Akatabo ke wasomye peegi yino tekagamba mu Amerika kagamba ne mu mawanga amalala. Mu Amerika kyakeera ne mu mawanga amalala. Kati nze nno bw'okiŋŋamba Katonda yannyamba ne sinya okukitamiiza. Yannyamba sinywangako ku kintu kyonna kitamiiza okuggyako nabagamba nanywa kwete yekka ate naye namunywa lwa busungu. Maama musisi ku neetissa kwete ne mutambuza mayiro 2 kumpi akapipa nga kabula kujjula ayina obupipa obutonotono ne mwe mutwalira mu katale
ng'alina okunsasula 10 kyange n'atazimpa ne muga ngenda kunywa mukwete kwabanga kegukopo nga bagwokerako omukoona ngenda kunywa mukwete nanganywa obenga twesasudde n'atambula n'agenda ne munywa mufiirize ninyo banja bikanja bike mufiirize kwete kati olwokuba kwete yali mujira nemeramu naye ngenda okumaliriza nga kwete sikyalaba bulungi awo kalwe nanya okukitamiiza ale saamuddamu kwete ono bwe yekiŋŋambye neŋŋenda nenkebera ebitabo eggwanga eryasembayo okuggalawo kye bayita slave trade erira omwaka slavery eggwera eddala mu nsi mu ggwanga eryasembayo lyali lya Mauritania mu mwaka kyogwo mu 1981 ekibuuzo yesu yadda kubanga singa abadde yajja mu 1882 nali musonyiye ensonga takitadde ku kukoma kwa slave trade naye ensonga agitadde ku kudda kwa Kristo nti yesu ajja kudda nga slave trade nga tennaba kubeera abolished. Christ would return before. Kubanga ne bwe ngenze ku Mauritania agalibwawo mu 1981 mu Mauritania yesu yadda yense yasembayo okwabolishinga slave trade. Yesu yakomawo niba ne bantu tebaswala kati ono mwana waabwe wala naye talina nsonyi n'akamu nosasira abamugoberera nga mulimu nno n'abasajja nenkwatibwa ennaku ku lw'abatabisomera bannaabwe ne bakukuta nabyo ne babisirikira naye nga babimanyi gyebiri bya kimpukumpuku buno baleme kuzanyira ku bulamu. Musumba prediction number 7 tubenga tumaliza obudde bugenze tukome kweno prediction she saw Enoch nti yalaba Enoka ono mukyala Ellen G. White Enoka ki okumusanvu Enoka okumusanvu lubereberye eri gye tuli nno yalaba Enoka on the world which had 7 moons mbu yamulaba ku bwengula bw'ensi yalina emyezi 7 moons zine zaaka yalaba Enoka Ellen White n'agamba si Enoka ng'atambula ku planeti planet eri efugibwa emyezi 7 ayina ensi gye yamulabako nga gibaako nga gya naga ndabanga Enoka yamulaba wa eri ku ensi endala ensi eringa zino erina emyezi 7 moons. Ekyo kiri mu kitabo Early Writings page 39 line eyokuna manya mpaka kwana 39 mpaka kwana mwemu mu Early Writings. She went to the planets mbunagenda okukyalirako Jupiter, Saturn naye gye yagwira ku Enoka ali okwabonaabona basebe ne banyabo okuva civilization bwe yajja okuva reformation bwe yajja mu 1515 discovery zawe zatandikire nyingi. Galilei ne batandika okuzuula periscope n'ebizungirizi ne bitandika okuzuulibwa rockets ensi ezezuula ebintu bingi White brothers ne bazuula ennyonyi ebintu byonna firimu bye zizannya nga waliwo simanya akakunkuli akavudde waggulu katandika butandisi olwojengo yakogerera oguyinja gutambula ne kuba ensi mbu akasajja aka green nakagwa ba aliens muve mu bintu bya firimu. Bayibuli teyogera ku ba aliens. Bayibuli teyogera nti waliyo abantu abalala. Bayibuli tekinyegangako. Kale Bayibuli katugambe nti kitabo kyokyo tekitegerekeka. Very good. Bayibuli bweba tekyogeddeko katukkirize ba astronauts. Science is a body of proven facts. Bano astronauts abagenda ku bwengula. Astronauts. Bastronomers. Abayambuka ne bagenda ku mwezi ne bagenda ne banyunya. Semazingo omulala. Genda mu reports zaabwe. Tebasisinkanangako muntu. Ku planet yesu. Bagezezaako okutuukirira ku njuba
ne bakola ebizungulizo ebisuka mu 15,000 ne bisaanuuka nga bibuzayo kilometers. Gwe genda osome ebifa mu bwengula, genda ojja kwewuunya n'ebyo ettabo ndooza nja kulireeta tusome. Balabyeyo kw'ettaka, balabye ebyenjayinja, balabye agantu, balabyeyo galaxies, bazudde planets endala, naye tebatugambangako tinendaba obusajja obwa green buno bwe mulaba ku Star Wars nga bujja butambula nga kalina otugulu ng'otugere tunene okusingako. Ebyo ezo ngero z'abakayima ne wangu noono naye n'azireeta. Therefore mikwano gyange njagala kumaliriza Musumba, njagala kumaliriza nga ngamba bwenti tibasebo ne bannya bino byonna tubyogera lwa bulumi, tubyogera lwa kwagala. Waliwo ekintu omusawo kye yakola nga bakuzadde, yali midwife nga bakuzadde, midwife we bakuzaala olunaku lumu akalira mama wo bwe bakuzaala n'ofulumayo gwewafuluma naye ne wasigala ng'olina attachment ne mama wo through the umbilical cord neesigalawo, olulira ne lusigalawo. Omusawo alina ekintu kye yakola, omusawo n'akwata siza n'agenda n'asala olulira n'alukutula ku maama wo. Ekyo kye yakola kyali kya bunnabbi nga buli muntu yenna asaana akitegeere nti olunaku lumu ekyo kyakola, ekyo kyakusala ku nnyoko gw'obadde mu lubuto, akulaga nti otandise obulamu obw'okuyimirira wekka. Owaliwo olunaku lw'ogenda okuyimirira wekka. Kale bw'oliba oyimiridde wekka mu nsi, oyinza okuba simu, oyinza okuleekaana, oyinza okukola effujjo, naye waliwo lw'ogenda okuyimirira wekka ate ng'oyimiridde mu maaso ga Katonda. Waliyo olunaku lw'ogenda okubeera wekka. Leero ogumira ku banno bakutumatuma ebinnya kikibosi nga tolina na mulimu. Leero mwetuuma ebinnya nze cowboy, mulenzi nte nayina kyo sensi tekiriyo cowboy. Leero weeyitayita ebinyanya ng'ebya pikipiki ze bayita bokisa naye nga tekubangayo ngumi n'emu ze basinga okubba ezo bokisa. Batanyiniyo n'okisanga ng'egudde ku kkuba etokoteraawo nga nenyiniyo yafudde nga teyakubyeyo wadde ngumi wadde okusooza omubbi, era ne bagituuma erinnya mbu bokisa. Ebyo bya piki. Mwerowooze mu kiseera ky'ogenda okuyimirira wekka. Bayibuli eraga nti waliyo olunaku omuntu lw'agenda okuyimirira, waliyo olunaku ebitabo we bigenda okuggibwayo, buli omu asalibwe nga bwe yakolanga mu bulamu. Mulowooze ku lunaku olwo. Nyina hadithi emu ku hadithi za Buhari volume njagikebera, nasoma hadithi eyo nempulira nga nseka ate nempulira amaziga ku mutima. Hadithi ng'egamba nti olunaku lumu nti enkomerero egenda kutuuka. Enkomerero bw'eneeba egenda okutuuka, buli muntu agenda kunoonya nabbi we. Ne Qur'ani egamba kul nafsi dhaikatul maut, nti buli mwoyo gwonna gwakomba kulumbe. Naye bwe gumala okukomba kulumbe biki ebiddako bwe bimala okubaawo, buli omu agenda kunoonya nabbi we. Olwo buli hadithi bwegamba mbw abasiraamu bagenda banoonye Adamu, bagamba aliwa Adamu, ye nabbi w'obusiraamu eyasooka aliwa. Mbu bagenda kutuuka ku Adamu, mbu Adamu abagambe ti bannange temunoonya ntye, nange mundaba, nze gwe mulaba na wano ndiwo lwakisa tyotyo. Mbu kubanga nze natwala ensi yonna mu kusobya, nti n'olwekyo mundeke etye mugende mulabe ani yazimba eryato Nuwa, mugende mulabe Nuh. Anti pastor nga Adamu tannamaliza statement ye yagamba bw'ati, kubanga nange hadithi yokka gye mmanyimu mu Qur'an, yagamba bw'ati nti Allah bukyanga akambuwala simulabangako bw'atyo ate taliddamu kubeera bw'atyo, n'olwekyo sigwanira kuyimirira maaso ge. In fact yasooka agenda abawolereze kaka nagangenze wa Allah mubeeramu, n'atuuke wa Allah n'avunama Allahu akbar Allahu akbar, agenda omutunula mu liiso, Allah yajjayo emmunye. Adamu yayimukawo emisinde n'addayo n'abagamba
yatuuka wali nakuba mu kifuba yasooka nayogera abange nti bukyanga mbeerawo sirabangako Allah subhanahu wa ta'ala ng'akambuwadde nga bw'akambuwadde kati mbw'ali kuba mu kifuba emirundi 3 myself mugende mulabe Nuuwa bagenda ya Rasulallah eyo gwe tunoonya ya Rabbi oyo kaliri wa Busiraamu naye yali nabbi w'amaanyi nnyo bagenda kutambula n'enkofiira zaabwe Allahu akbar nga bayise omukono mu maaso mbwe balituuka wali mbwe balabe Nuuwa mbwe bali bagamba wuuyo Nuuwa mbwe balituuka wali Nuuwa nga bagamba ya Allahu akbar kaliri w'Obusiraamu ya Rabbi tulyose tutuuka wano tyotyo munnange ffe Abasiraamu tutuuse gwe nabbi w'Obusiraamu twagala kumanya kyekiddako mbu Nuuwa agenda bagamba agendere mbu Nuuwa aligenda Nuuwa bw'alituuka mbwe aligenda okukuba eriiso ng'eriiso lya Allah liri bwe lityo mbu Nuuwa agenda okuvayo emisinde abagambe ya Rabbi sirabangako Allah ng'anyiize okwenkana nga bwe mulabye tyotyo nti mbabuulire mbu naye agenda kukuba mu kifuba emirundi 3 myself Che mugende ewa Ibrahim oyo ye jajja wabagundi jajja wabakiriza muminuna olwo bagenda kwesunga bali chakala Allah ya Rabbi Allah bagende bayimba we atali bagende batuka wali Ibrahim balituka wali Ibrahim bagamba Allahu akbar ya Rasulullah ya Rabbi Allah tukutusizako bali baba chawana wana Ibrahim abuze kwa chichi mwagala ki tuze fetu bada Islam tusale mirundi 5 empaji tuzimirizao Ibrahim agenda bagamba kangende mbagerezeko mbo baligenda agenda koba wemisinde ayogera ebigambo by'ebimu nga bali naye nga buli omwaka otinga bibibye Nuuwa twelabidde ebibi bya Nuuwa mbo Nuuwa agenda gamba anyize kyalabika jukite ebibi byange Allah yansaasira nanyingiza mu lyato laba ate bwenvaayo nennywa omwenge nenyonoona nenkunamira n'abaana alyogera ebibi bye nakuba mu kifuba Ibrahim mbwe agenda naye kwogera ekibi kye agambe ti ya Rabbi Allah yampa omukazi atya omu Sarayi tiraba bwenjagala agali laba bwenjagala omukozi naye ali kuba mu kifuba mbwe ali bagamba kamba sindike ewa abasindika wa Musa naye alyogera Allah yasunguwalira olwakino na kino naye alipotinga ebibibye mbu Isa manya Musa ali basindika wa Isa alayhi wasalam mbu Isa bwe balituuke wa Isa mbu Isa hadithi yesesa Yesu teyalipotinga bibi Yesu teyayogera kibi ye teyalipotinga kibi kyonna mbona yagenda bagamba timugende wa Muhammadi wamwe aho bakube mukaswida yalla ya Rasulallah ya Rasulallah yalla Allahu akbar bali baba kyasindo gometali yinna ino baba kyakuba nabbi mbwa agenda kubagamba Allah anyize nnyo agenda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbo balituuka wali mbwe yeyale kutaka Allah agenda mugamba yimukawo alimukawo mu buswavu obw'ekitalo naddayo eri Abasiraamu be ekyo kyanuma buli bwenda babasajja abakadde maama waliwo kenalabanga kasaala kayina emyaka 9 kagenda okuyimuka nga banne bamazeyo laaka nga kekwata ayina okutama banne swale bewette nga bali batuuse n'ewaka nga yali kulaaka yakubiri naddamu ayimuka naye Allah lwaki abonyabonya abantu be bwatyo
omusajja amagulu tegakyawera yenna ajukumira bujukumiza olususulinga akaveera kwe bataddemu entangawuuzi naye akasajja ng'akasaaza kagenda okufiira mu Buyisiraamu. Ebyo bye bituluma ne tunnyonnyola. Nolwekyo mikwano, think, mulowooze. Mubirowooze ebigambo ebyo. Mubirowooze nga tonnava ku dduniya kuno. Bw'ova kuno nga toterezezza bulamu, toyinayo mukisa mulala. Olwaleero lw'oyina lw'okutereza obulamu bwo. Tekibamalamu sikiraba. Tewali kibamalamu mwetereze mweka. Osoma eddiini atotta. Osoma eddiini atokola ebikolobero ebyenjawulo. Ng'ate tokkiriza nti bunafu. Twetereze. Saagala muntwale bubi mwenna. Naye mukitwale. Nti mufunye omulabuzi. Mufunye omuntu abalabula. Nga talina ekintu kyonna yafa yefiira dda. Oba alyalye. Oba talyalekeyo. Oba ayagalwa alekalwe. Oba talimwagala amulekeyo. Ngenda kwogera tewali kigenda kunsirisa. The last spanga. Ejjambi egenda okusembayo. Yeri ensirisa. Ngenda kufa njogera. Ngenda kufa njogera. Sinza kusoma bintu byenkanidde wano ne sibalabula. Nolwekyo mikwano gyange njagala kubagamba osobola okuwaayo obulamu bw'eri Katonda. Osobola okubuwaayo n'ogamba nsazeewo okulokoka. Mu kitabo kino temuli ddiini ya muntu yenna. Muno temuli ku Seventh Day, temuli Katolika wadde okusiramuka wadde ki. Naye mulimu ebigambo kulokoka 7 mu kimu. Katonda ngalagira kulokoka 71 scriptures nga zigamba abantu okulokoka. Nolwekyo bw'obanga oli eyo ng'oyagala okulokoka, bayirawo twebaza omuntu eyawaddeyo Bibles eri buli alokoka yasazeewo. Si mugagga nnyo naye mu mutima yasazeewo eri alokoka. Ngenda okulaba waliwo agamba nti COVID bwaggwa nze nguze byuma. Nguze byuma tuteeke mu sitenseni nkube kaboga ku kabuga. N'ebyuma byo ojja kuba buulidde enjiri nnyo byuma. Njagala machines tutambule buli ka sitenseni disitulikiti za Uganda ate ziri mmeka. Namala dde okukola pulogulaamu yakyo. Disitulikiti za Uganda ziri nga 15. Nze nakola ezange nenzija mu 42. Ntya buli katawuni ke nalaba akazitowa kalimu abantu nakatuuma disitulikiti. Era nenkola ekintu Uganda for Jesus. U4J. Uganda for Jesus. Nja kuba t-shirts. Musiraamu nzibagabire bwerere. Asalire mu t-shirt bagala nnyo ebya buli. Agisalire mu ng'eriko U4. Nja kuteekawo figure 4. Ate tembalabula. U figure 4 ne leeta J. Nzibagabire bazisalire mu bamaseeka nga atambula tamanyi nti ngambye Uganda for Jesus. Sijjala kusaako musalaba. Ali kiwulira buwulizi nga bazambala dda. Oba ensolo eyiiya netutega ebitimba neyigiza mu kintu. Obona omukazi bukazi Ellen G. White yatutega ebitabo ku ineeti n'atutega agantuntu n'atutega formula ng'agijje mu Ezekieri essula ey'okulala ey'omukaaga. Abapentekooti bonna gye bakozesa eya twedde. Ellen White yakizuula ekyo. Yagateekawo kati apentekooti tebamanyi nti basomesa bintu bya Ellen G. White ebya end time ebisinga percentage bya Ellen G. White. Naye tebagambikako kubanga bo tebezuulira kyabwe. They don't have time to look for God. Tebamanyi consecration. Tebamanyi consecratinga. Mutume kye yabala agabalo bwe gatyo. Teriyo mutume yabibala. Ate bonna bayogera ku nkomerero. Mwe mbasinga obutukuvu. Nene muleta mathematics yenkanitawo mu kanisa nga olowooza mbwe ensenero koka bantu badduka mu masomero. Yesu n'abajuna kati obazza mu ssomero ate olise ne subject enzibwa ennyo eyalema buli muntu yenna mu ssomero eya mathematics. Mu Uganda wano abantu batebajja kulokoka. Lino eggwanga abantu tebaagala kubala era tebamanyi kubala. Bonna ne badijje babala bakoma ku 2 1 2 alo 1 2 ngoba ali owuliddeyo dijja asukka ku 2.
Salvation is easy. Bible yagamba ekigambo kiri kumpi n'omumwago gw'okukyogera mutakiri mitala w'amayanja mutukero ganti ani anatutukimirayo takiri waggulu ogamba ani anatugendera waggulu ono asooka ateekewo amadaala era ndikuwaita olwo Yesu yajjira kiggwegowa singa waliwo gwenkuba engulu kati ate Yesu yajja ate n'awa ne Katonda n'aterawo Ellen G. White amadaala kakati amutera wa madala lwaki atukimira bulokozi atukimiddwa bulokozi ya Ellen G. White ng'ate Bayibuli eyugira kakati ono omuwala najja n'ebigambo gambo waliwo emisingi giri ameka 28 emisingi 28 Bayibuli si bwegamba gwe Ellen G. White kamulengerere wano mu kitabo nga nkoza akadalaka gwe Ellen G. White Bayibuli egamba Mbakolise kisooka essula ey'okusatu layini ey'ekumi nti tewali musingi mulala okugenda okusimibwa okujjako omusingi ogwasimibwa gye omusingi ogwo ye Kristo kati yalina 28 mweranga temulabuka mufuutukeyo mudduke n'ebirediyo bye mubirekawo mutambule butambuzi tambula nga tolina nakyolaga katuli kyabatambuza ebigere ne bizimba mbu bagenda Namugongo nasaaga abafe isingiro twagenda eri ekintu waliwo weggwanga lyammwe yafiirayo Namugongo kabaka yatta bantu be Baganda kati koopekuka n'ebikundi ebigere bizimbye biti mwe be wise simbikona bula ne bakuyiwa wali gwe waliyo Baganda bokka be bafiira wali etiri ziba zisubasosodde mwesosola mwekka kulamaga kuzaawa mumwazawo bajja kulambula bijja bya Baganda mwe mujja kulambula bijja bya amalalo ga Buganda ekibagana n'okulambula ku masiro tewali buli afubutukanga wali Namugongo genda ne ku masiro kambalekera oddamu ebigambo bino oba oyagala okulokoka gamba nti ayi Yesu olwaleero mpulidde ekigambo kyo era nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu njatula n'akamwa kange ndokose nsonyiwe ebibi byange onaaze ontukuze nenenya endagaano zonna zembadde ntambuliramu wandiika amannya gange mu kitabo ky'obulamu ompe n'omwoyo omutukuvu anannuŋŋamyanga weebale Yesu ndokokedde ddala weebale Yesu taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu nkwegayiridde nsabira abooluganda bonna abakkiriza okulokoka obasonyiwa ebibi ng'ebibi byennyini sigamba ebibi ebyokulya embizzi yo ebibi simanye byaki simanye ebyokola kutya ebyo si bye tuliko ebyo ebibi ebyo sina bibi taata mbasabira ebibi byennyini ebibi kubanga bakuuma Ssabbiiti ate n'ayenda mbasabira ebibi byabwe bibasonyiwe beerongoseze ng'omulongoosa w'effeeza bw'agirongoosa n'agibalamu amasengere Mukama nkwegayiridde abantu bano basaasire obakomyewo obaggulirewo oluggi obabikkule ku magezi bategeere abantu bamanye nti omuntu bw'anywa enjaga wali n'omulala nga agisimokinga busimokinzi nga yetanywa naye ng'alina anywanya enjaga naye aba anywa era bonna bafuna obulwadde bwe bumu toyina bw'obeera mu 7 nga tolya mbizzi ng'ate mu ggwanga mwoli balya embizzi ng'olyayo ky'omucyomo nga gw'okuwunyiriza nogandi tolidde embizzi balya embizzi nga tebagenderedde Mukama nkwegayiridde yamba abantu bo bategeere bayamba abantu bo toyinza kuba musiraamu mu ggwanga ly'abantu abalya embizzi bajja okyogisimokinga Mukama bayambe kabaka w'abakabaka nga takisi ze batambulira mulimu embizzi ng'ensi gye batambuliramu erimu embizzi Mukama bagamba nti Nuwa yali musiraamu ate nga yalunda embizzi n'agiyigiza ne mu lyato omusiraamu yasooka n'alunda embizzi mu 7th bagane Nuwa yali mu Advent buli ddiini emukayanira Mukama ffe ne tukayanirako ku Nuwa kitegeeza nabo banywa omwenge Mukama nkwegayiridde lukola abantu bo bayambe nannyini ggulu n'ensi kyusa obulamu bwabwe bayambe taasa omukatuliki nkwegayiridde ebyokwemola abifeeko amanye tuli mu nnaku za nkomerero
banne bagenda okusaba yebojja bwebo simukyenyi olwoba ogambye eki mukama yamba abakatuliki yamba balibo bawaayo omutango ne bafa kati bo bana batambuza bigere mboloba bakoze kinene nnyo mbukatonda goloba wempeera asifu nabo bafudde aye ne batuuke namugongo ne banywa bunyi ne baliirako embisi ku mwenge ne bagikuma kamulali mukama nkwegayiridde kabaka wabakabaka taasaba katuliki taasaba protestante gwe n'obatiza wano ekyenyi kyekisinga ebibi bayibuli egatubatiza kwejjako bibi bataase nabo bamanye nti waliyo okubatiza okwokunywa okulina amakulu nti we bakunyika kufiraamu na mukama waffe be bakujjayo olwoba oteredde yamba aba Jehovah's Witness ebintu bye bazuŋŋana nabo ne bakuba buli kifaananyi kyonna be bazazanyiza be bamanyi omusoto we gwali gufaanana ne bakuba omusoto ogw'ennimi 10 buli kintu kyonna aba Jehovah's Witness mwalina omusota mukama nkwegayiridde bayambe gurupu zonna abasamize bonna balokole ebyokwerimba bye beerimba babifeeko yamba abasamize mukama bye beerimbalimba beebuuzenga amasabo bakuuma merere buli ekijja kisamba luggi nva wala munkubire mu ngalo uva wala ani yakutumya okola wa nga twazimba essabo otukuume mukama yamba abantu abo lokola abantu abo byonna bye bayimba tebikwatagana mulubale w'abaana agoloka okunkwate wankwata ndi butone kati oba w'abaana va ku lubale w'abaana mukama yamba abasamize obalokole bakyuse lubala atalina development buli sawa kasisira buli sawa manju nga bamusiba mugugu katonda ow'omugugu nkwegayidde mukama balokole kyusa emmeme zaabwe kyusa obulamu bwabwe yamba abadiventi babuulire ti obuloboozi obw'okuyimba obuyimbi nga bawanviya sipulano ne aluto nti tebubatwala mu ggulu bayambe nannyini ggulu n'ensi ebyo byonna ebyokukyusa amaloboozi babibuukemu batoloke mu linnya lya Yesu badduke batoloke ekibabo olwekyo ekijja byonna mbisabye nga nzikiriza okuyita mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Amen. Amen. God bless you. Oba oyina kibuuzo ng'olina kyozudde nga kiriripagana nti kubyajogedde simu tuziteekako kweziri. God bless you so much. Mwewale nnyo bwe bali eddala.